Kakati omuntu bw'afa tukyogeddeko mu ddoboozi erivuddeko waggulu awo, era tukomye wali nti omuzimu engeri gye gukubamu omuntu n'engeri ekkubo gye liba essibe n'engeri omuntu oyo gy'abanduka mu lusuku gye mumulesse, nti tatemba nga omuzimu gw'omuntu eyafa edda nti gulinnye ku mutwe, ogugwe ono gwe muziise ku olwo singa muteekako omusika gw'atakkiriza oba gw'ataalambika, omuzimu ogwo guba ng'oguyise mu kituli, gukubalukira bubalukizi nga laddu oba gukkuba bukkubi ne gukugwira ng'effunfugu n'ogwa eri era gugenda okukuvaako nga tofaananika. Kati ebyo bye twogeddeko mu ddoboozi eriyise. Akati omuntu ono nga mumaze okumuziika, tugambye nti asigala atudde ku ntaana ye waggulu, omubiri guba wansi naye nga eddiini kyeyita omwoyo gw'omugenzi gusigala gutudde ku ntaana waggulu, oba kye twandiyise omuzimu gusigala gutudde ku ntaana waggulu, era buli ekiba kikolebwa eka oba kiri mu nnyumba oba kiri ludda wa, kubanga omuntu bw'afa aggyibwako akatambaala ku maaso ak'omulamu, kubanga omuntu omulamu talaba. Omuntu omulamu tasobola kuyimirira Buddu n'alengera Kampala. Omuntu omulamu aba alabira kumpi. Kati omuntu bw'afa eggiraasi eyo oba akatambaala akakuli ku maaso kabikukkako. Omuntu bw'afa aba alaba nnyo, era kigambibwa nti omuzimu enkebera yaagwo, endaba yaagwo eri wagguluko ku y'ejjembe oba eya lubaale, endaba y'omuzimu. Omuzimu singa gubanga mu kiggwa ekyo gwe gwekwatiddemu gwe gukebera, guba gulaba nnyo okusinga ebirala. Omuntu bw'afa okulaba e Kampala atemya butemya liiso aba alaba nnyo, kale nno gubaayo ku ntaana nga gutudde gwetegereza buli kimu kye mukola, okugabula, okuteekako omusika, byonna ebifa mu nnyumba oba ennyumba ekubyeyo mabega gye mumutadde, byonna ebifa mu luggya byonna aba abiraba butereevu. Era bwe muteekako omusika nga yoyo gwe yalambika, ye ebyo ebiba biwedde, ku budde obwo aba takkirizibwa kuddaka, ku budde obwo nga tannatwalibwa mu bulamuzi. Akati omuntu oyo abeerako ng'ennaku emutta, kuba omuntu nga yaakafa batannamanyiira gy'alaze, aba amanyidde buno obulamu bw'abaddemu obwammwe abalamu, era abeerawo mu nnaku ng'emutta, era omuzimu gubawo nga gukutte ku ttama. Olunaku olusooka ne lukya, n'olwokubiri ne lukya, n'olwokusatu ne lukya, olwokuna lwe lunaku lwatwalibwa okulamula. Era obuwangwa kati bantu kubusuula n'obuvunaanyizibwa bungi, n'ensi okutambula omuwawa, nga muziise omuntu wammwe, ennaku zandibadde nnya ze mwandibadde mukungubaga mu lumba omwo mwenna okwabuka, kubanga n'omuzimu lwe gutwalibwa mu bulamuzi lwe guvaawo. Naye ebyaleero abantu olumala okuziika nga balinnyirawo emmotoka nga badda ku mirimu gyabwe, naye nga olubereberye ne ku bajjajjaffe wano jjo ly'abalamu bwe kibadde nti bwe muba muziise omuntu wammwe oba ssengammwe oba mwannyinammwe oba kitammwe oba jjajjammwe, ennaku zandibadde nnya omuntu ze yandimaze mu lumbe ng'akungubaga. Ennaku ez'ennya nti musimbulira kumu, omuzimu guba gutwalibwa okulamulwa oba omwoyo nga gutwalibwa okulamulwa, nammwe kwolwo lwe mwabuka, kuba nagwo guba guvuddewo. Era entaana eyo mu budde obwo singa obeera olaba ng'olabira wala tewaba kintu, waba wasigaddewo mubiri mwereere, omuzimu guba teguliiwo. Oluvannyuma lw'ennaku nnya guba gutwaliddwa. Kale nno era omuntu ze yandibadde ayabukirako mu lumbe, mu mateeka, mu buwangwa n'ennono era bwe kyali. Olwaleero
ebyekizungu biyitiridde, obuvunaanyizibwa, abaana balina okusoma, emirimu, bajja kungoba ku mulimu, biki. Abantu baabuka lwe baziise, abamu ne baabuka nkeera, munnaabwe ne bamulekawo yekka ku ntaana ng'atudde. Naye nga okuva olubereberye kyandibadde nti temusaanidde kulekawo munnammwe yekka, kubanga abeerawo wadde mmwe muba temumulaba mu nnaku ezo nnya, ne mumulekawo yekka n'awubaala yekka, mwe ne mugenda ku mirimu gyammwe. Kale nno mwamukuumangako ennaku ez'ennya zaamala nga waali okutuuka lwe bamuggyawo, nammwe ne mulyoka mwabuka. Olunaku olwo olwokuna, omuzimu ogwo, zimalayika oba emisambwa, waliwo zimalayika ezikola ku kunona omuntu omulamu, singa obwakatonda buba bugambye nti gundi awummudde emirimu gye egy'ensi, waliwo malayika ezikunona. Omwo nga mwe muli malayika Walumbe, oyo ye kabaka. Eyo malayika si yeekunona butereevu, omwoyo si yeegunona, wabula eyo erwaza bulwaza. N'olaba oli nga ayina endwadde, ayina kansa, ayina asima, ayina alusaaza, ayina pulesa, ayina ki, akkuba ndwadde singa obeera nga wajeema. Oli naga nti olumbe lunnuma oba Walumbe ambala embiriizi, n'ofa ne baga nti Walumbe amututte. Kale nno Walumbe yakkanga omusirikale mu bwakatonda oba mu bwensi, naye mu bwensi ffe eri abalya mmere ate ge maanyi agakkira mu bwakabaka agafuga amalala. Kyokka mu bwa mukama we yakkanga omusirikale amunonera abawulize n'abajeemu. Okitegedde? Era kyebava baga nti Walumbe alya, Walumbe musezi, Walumbe amututte, Walumbe amulidde. Okitegedde? Gwe mulimo gwe. Akati ye malayika ki ekuulamu omwoyo gw'omuntu? Kuba tukirabye wali nti ye Walumbe akola gwa kukuba ndwadde n'okkunafuya. Okitegedde? Naye ate si yakutwala. Akuulamu omwoyo gw'omuntu, oba atwala omwoyo gw'omuntu, oba akuggyamu fuse oba switch, akola switch off. Oyo ye mukama waffe Omulangira Bamweyana. Era effumu lye likola nga akasaale, bw'afumita bw'ati n'asika, omwoyo aba aguggyeemu. Era yakunona, era gwe batuma. Ono Walumbe yakunafuyiza bunafuyiza ku ndiri, akunona naye takuggyamu fuse, ogwa ku ndiri. Olunaku olw'okutwala Bamweyana yabeera ku bakuntumye, gwe atumwa. Okitegedde? Kati ate wano nga mumaze okuziika, omwoyo gutudde ku kabbuli, ate abo si be bakunona, bali bakola kyakusirisa. Kubanga mu mateeka oba mu butalabika, mu mateeka g'obutalabika baba tebakusse. Era mu mateeka g'obutalabika omuntu aba tafudde kufa, nti okufa nga bonoga nti omuntu asaanyeewo, wabula okufa kuba kufuula mbeera. Lwakuba nti kyalambikibwa nti omuntu bw'aba afa ayita mu bulumi, ayita mu kukaaba. Bw'atyo ne mu kuzaalibwa bwe kyalambikibwa. Omwana oluzaalibwa olutuuka ku nsi, empewo olumufuuwako, asookera ku kukaaba, ekiraga nti ensi kw'ozze si yakusaaga. Bw'oba weetuddeko era oligifuluma okaaba. Kale nno kyalambikibwa nti n'omuntu bw'abanga asirika, mu kusirika kw'omuntu ayita mu kulaajana, ayita mu kukaaba. Ekyo kirambika okuva ng'ozaalibwa. Okitegedde? Omuntu ayita mu bulumi, okufa. Oli ne bw'aba yafiiridde mu buliri era mumusanga yalwanye, naye aba alwana n'ani? Aba alwana ne bano abasirikale ababeera bajjidde ku bakuntumye
nga ye bamweyana, yakuulamu omwoyo gw'omuntu. Walumbe ye akuba bukubi maanyi n'akkuba endwadde eza buli kika singa muba n'ebbanja mu kika, oba tugambe nga akisidenti ng'ezo oba okufa embulaga. N'omuntu asirisa obusirisi mbuli ne baga nti tumusanze yakaliddemu era musanga yalwanyeeko wakiryafu. Okitegedde? Kale nno buli enfa yonna erimu okukaaba n'okulaajana. Bw'otyo ne bw'oba ozaalibwa ojja olaajana. Omwana omuwere bw'aba azaalibwa kuba kulwana, ne waayita waba wafunda ajja anyigibwa, ekkubo liba ffunda okutuuka ku nsi era olutuuka ku nsi akulaga nti ayise mu bugigi era kyasookerako kwe kukaaba. Era omwana bw'atakaaba taba mulamu, era omwana banoonya nnyo lwaki takaabye. Era omwana bw'atakaaba oyinza okusanga nga tagenda kubeera mulamu. Kale nno ne mu kufa ozaalwa okaaba, ensi ogiyingira okaaba, ensi ogifuluma okaaba. Kakati twogedde ku omwoyo gw'omugenzi oba omuzimu gutwalwa ddi? Gutwalwa nga wayise ennaku nnya ne gunonebwa zimalayika. Zimalayika ezo ezinona omuntu ate si ye Walumbe, ate si ye bamweyana. Ezo nazo omulimu gwazo ndala. Ne zijja ne zikukwata ku mukono ne zikukulubbeesa paka ku mwaliiro ogutuddemu, kooti z'obutalabika oba obulamuzi bw'obutalabika. Obulamuzi obwo buli ludda wa? Omwaliiro gwo guli mu bbanga. Okitegedde? Teriiyo ggulu. Kuba bw'otunuulira olubaale nga bwe lwalambikibwa oba eggulu nga bwe lyalambikibwa, n'olengera waggulu langi eya bbulu, langi eya bbulu eyo gy'olaba waggulu, teriiyo mulyango guyingira genda gisukka. Obutalabika bwatukweka ekintu myaliriro egiri waggulu wano omala kufa n'olyoka ogimanya. Okuva wansi okutuuka waggulu ku langi eya bbulu mwe muli emyaliriro oba amatwale ag'obulamuzi oba emyaliriro omutudde emyaliriro egy'okwesiima mu bbanga awo lwe tuyita olubaale. Lwe tuyita olubaale. Waggulu awo gwe wootalaba kuba amaaso go galabira kumpi galiko akatambaala, mwe mutudde ebifo eby'okwesiima. Wabula teriyo kifo kisukka langi eri ya bbulu nti bw'ogenda olina w'okonkona n'oyitawo n'ogenda obusukka bwa langi eya bbulu gy'oba olengera okutambulira omwezi n'enjuba. Ebifo oba emyaliriro giri mu lubaale lw'olaba waggulu. Era olubaale olwo lulimu ebyalo n'ebibuga olw'emyoyo emyereere egitalina mubiri nga ze zimalayika. Mwe mutudde amaka, mwe mutudde ebibuga, mwe mutudde byonna. Akati zimalayika zikunona ne zikutwala mu bulamuzi. Obulamuzi obwo butuddemu obwa Ssewamala. Ssewamala kiva mu Bwakabaka obwa Ndawula. Kuba Ndawula tumusamira ne tumujja mu bwa Ndawula ne tumuzza mu bwa Ssewamala mwayambalira ekkanzu eya kyenvu. Obwa Ndawula ayambaliramu ekkanzu enjeru, n'ayambala ekkanzu waliwo omwaliriro muyakkira nga munyenye, era emunyenye eyo ng'etudde mwezi mbwa Ssemwezi nti yali munyenye. Omwaliriro ogwo gw'akabonero ak'emizikiti egy'Abasiraamu. Era Obusiraamu bukoma ku mwaliriro ogwo. Omwaliriro gwa Ssewamala Obusiraamu tebwagutuukako mu buwangwa bwabwe e Makka. Baakoma ku mwaliriro ogwo. Kyova olaba nga embizzi bagiyigganya olw'okuba nga yo tebaatuuka ku mwaliriro gwayo Ndawula okumusamira okumutuusa mu bwakizza. Abasiraamu eddiini yaabwe ekulemberwa bwa Ndawula, naye kati bo bano
oba betwandiyise ab'ensi zino endala gye babunyisa eddiini eyo, ebyo ebyama tebasobola kubizuula. Bakwasi ba nsawo, okitegedde, tebasobola kubizuula. Akabonero ak'emmunyeenye n'omwezi, kabonero ka ndawula. Mu bwa Ssekabaka ng'akka olubereberye yakka mmunyeenye, obwa Ssemwezi mwatudde, n'obwa Nnaalongo bw'ayita nabwo bwe twandiyise obwa Nnamwezi. Kati ogwo omwaliiro Obusiraamu kwe bwakoma. Embizzi yeetuddemu amaanyi oba ebyanyi, amaanyi n'ebyanyi, amaanyi agategeerekeka n'ebyanyanyi ebitategeerekeka. Era embizzi kye kisolo ekyateekebwamu emyoyo egyali gikolimiddwa. Omuntu eyandibadde akola akasera, oba omuntu eyandibadde atabaala ensozi, omuntu eyandibadde atambuza ensonga z'abajjajjaabe, n'akola akasera k'emyoyo egyo, okugiggya mu bulamu bwe, okitegedde, egyo emyoyo tugisamira ne giviirawo ddala. Era kyova olabanga obuwangwa n'ennono bulinamu stepusi oba amadaala. Obuwangwa n'ennono oba bajjajjaffe mu bw'empewo oba lubaale tebatunula ku mbizzi era tebagiryako, era omulubaale talya mbizzi oba omuntu w'empewo talya mbizzi. Embizzi ne bwesala obusazi mu lubiri oba mu mbuga, babagamba nti embuga eyo muginaaze. Akati eyo ye levo y'Obusiraamu. Kyokka omulubaale ayina w'asamirira omutendera gwe tuyita ogw'embizzi. Omulubaale oyo omutendera ogwo okutandika okugusamira, omulubaale oyo aba atambuzza ensonga ng'aziggye mu buzaale n'azizza mu maanyi ag'ensozi, amaanyi ag'ensozi ag'omusambwa ogw'olubereberye. Omulubaale oyo abeera mu myaka 10, emyaka 8, 10, 12, 15 okutuuka embizzi ogijja mu langi enzirugavu, ogizza mu langi y'ebitanga, ogizza mu langi enjeru, n'abeera nga kizza amuwangudde. Okitegedde? Kale obuwangwa bw'Abasiraamu gye bwava, omwaliiro gwo gwakoma mu kkubo, tegwaggwaayo. Gwakoma mu kkubo tegwaggwaayo. Omwaliiro gw'Obusiraamu mwaliiro gwa Ndawula Ssemwezi. Olubereberye yali mmunyeenye yakka nga Ssekabaka malayika, era yeetudde mu bwa Ssewamala omumalansonga. Era Obusiraamu tebwamaliriza, okitegedde? Tebwamaliriza. Akati ate bw'Obukatuliki bugirya. Obukatuliki mu buwangwa bwabwe gye bwava, omwaliiro gwabwe gwali gujjudde era ne baddizibwa byonna. Okitegedde? Bo mu mwaliiriro gwabwe baddizibwa, bo baddizibwa era ne bajja babeera nga tebalina bukwakkulizo, nga basigalidde kugenda kusinza businza oyo oba okumusaba oba okutuukiriza amateeka n'ebiragiro by'alambise mu buwangwa bwabwe. Kyokka obuwangwa bw'Omusiraamu bwo emyaliriro tegyaggwaayo, era kyova olaba nga embizzi tebasobola kugirya, kubanga embizzi omutonzi gye yateekamu ebyo ebyamulemerera. Kyokka ebyo ebyalemerera omutonzi byatujjira ng'okusoomoozebwa abalamu. Abantu abalamu abaliwo byakka nga tulina okusoomoozebwa gye biri, kubanga emyoyo egyakolimirwa ne gisindikibwa mu mbizzi olwaleero gye gitusumbuwa. Gitusumbuwa okutusuula mu bitajja, okutukozesa ebitajja,
okutujjanga ku mulamwa, okutujjako obuwabuzi, okutujjako obulambulukufu. Okitegedde? Akati emyoyo egyo omulubaale asamira lubaale omujja eka n'amuzza mu nsozi n'atambuza emyaliriro egyo, amadaala n'agatambuza okutuuka lwazza amaanyi gonna g'atambula nago mu Bwakizza. Kizza gwe musambwa ogusembayo kubanga buli musambwa guyitabira mu Bwakizza. Kabaka omusamira n'ayitabira mu Bwakizza mu langi enzirugavu n'enjeru waggulu. Ndawula adda mu Bwakizza, Amaanyi Kawumpuli n'adda mu Bwakizza. Awo n'obeera nga omaliriza, naye obeera mu myaka 15, myaka 10, myaka 12 ye muntu gw'osanga nga ensozi azimazeemu emyaka 15 ng'asamiridde n'emyoyo egyo gye baayita emijeemu ng'agiggyewo mu bulamu bwe. Bye bika by'osanga ng'omwana n'omuzzukulu bafuna ensimbi naye nga tebamanyi nakabbo, tebamanyi wa musawo, oba balokose oba bazze ku budaala ne bavuma emizimu ne bakola ki, nga bajjajja bwe baabasamirira ekitundutundu ne kiggwayo. Okitegedde? Weewaawo kangende mu ka odiyo akaddako ate twongere okugaziya ku nsonga eno. Yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.